okusika omugwa wakati wa masomero gobwana nyine government kuze kulabika enfunda nyingi nga nabamu batuka n'okutegeeza nga government bwetabaagala kubeera mu mulimu guno babadde agulawo omusomo gwa masomero gobwana nyine mu ggwanga beegatta mu kibiina kinepeya abawadde gabu okubeera obumu obuyinza bwabwe bijja okukolebwako amangu ddala mbakubiriza okugezaako okukolera owamu bwe bakolera owamu baba n'eddoboozi eddene nti waba inna kye baagala okwogera oba okuteesa ne gavumenti kiba kyangu naye bw'obeera ng'oli omu babiri tyonna bw'oyinza kuteesa naki na gavumenti Mulindu era yebazizza ekibiina kino olw'okubeera obumu nga kati akubayambako nga bominisita okulaba nga buli kimu kitambula bulungi mu byenjigiriza babaddewo enjawukana ono akola kabiina ke n'ono akola kabiina ke naye kati bwe tuba n'ekibiina ekimu nga kiggumivu kituyambanga ministry mu kutuusa obubaka eri amasomero ne policy guidelines zonna zituuka bulungi nnyo mu masomero kubanga tuba tumanyi nti tukolagana nabo bantu bali mu masomero ono era agamba nti ekibiina kibawadde essuubi oboolyawo bumubanira bikako olwo ebyenjigiriza by'eggwanga bisobola okutambula obulungi asadu kiyabira nga ye ssente w'ekibiina ekigatta amasomero g'obwannannyini mu ggwanga yebazizza gavumenti olw'okulabira ewala ne bajjako enkola y'okubagereka ensimbi ze balina okusaba bazadde tetusobola butagamba nti policies ezimu tusobodde okutuula ne ministry ne tuziruŋŋamya kati gamba ng'eya school fees eyali ereetebwa twatuula ne ministry ne tutangaaza ensonga eno ffe kye tulowooza nabo ne batubuulira kye balowooza naye twebaza nti president bw'eggwanga yasobodde okulaba obukulu bw'ensonga eno n'agiyimiriza ate era twebaza ne minisita okulaba nti yasobola okututegeera naye nesobola okutuyambako okuggusa ensonga eno ono era asabye bannannyini masomero g'obwannannyini okubeera abeerufu nga balaga ensaasaanya yaago olwo gavumenti erekeraho okwabinikako emisolo egya buli kakedde naffe ng'amasomero tuwe accountability ku nsimbi zino ze tujja ku bazadde bategeere nti ensimbi bwe tuzibajjako zirabirira abaana baabwe ng'era bw'owulidde direct education bw'akyogerako kirabyo era asabye gavumenti byeyagala ebyenjigiriza bitambule bulungi esaanye eteekewo emisomo egy'enjawulo okusobola okubangula abasomesa naddala ku nsoma empya eyakatandika ekyo bwe tuba nga tunaagenda ne kalikyulamu eno tulina okukkiriza nti gavumenti erina okukola emisomo eri abasomesa abali mu masomero gaffe okusobola okubeera nti bategeera bulungi engeri y'okugiggusaamu ate mu budde ate n'okutuweereza ebitabo ebyetaagisa abasomesa okusomesezaamu abaana n'okuyigiramu okusobola okubeera nti okusoma tekulinda ate kuba nti tutuuka okukola ebigezo ng'abaana sirabaasi tennaba kuggwayo kyekoona alaze okutya olw'ebyenjigiriza by'eggwanga byagamba nti singa abantu abamu bayisa abeenoonyeza ebyabwe beyongera okubeera mu byenjigiriza by'eggwanga bizibwa bwaffe ffenna okulaba nti bateralisiti bano abazze mu byenjigiriza abafunyisa abaana embuto abafumbiza abaana nga tebannaba tubalwanyisa ne gavumenti ne ministry of education okulaba nti buli mwana abeera n'eddembe Haruna Luwangula Delta TV amasokolomo.